Ide abasomesa abaprofesa yasagaba yingide weba tugenda kali nibe bazabana abaze kumpekera kubanga sina bwinagambye bwampaka kirwange jambu na yola babana bonna bafute ebyo mbasaya muli denti no ekintu kikute ku mukadde waabwe ate era nebaliza wano mu bantu bano munnaffe ali mu bigere bya jajja ffe Christopher Ssebata okuba nti yeeyisa bulungi ate era ne nebaza munnaffe Matthew Lima taata w'abayimbi okuba nti tutabagana n'akumaakuma ate ne nebaza nnyo ak'ensusse omukulu Dani Mugula yankwatako nnyo yangambanga naleetanga ennyimba nenzitusa ku ofiisi ye n'agamba nti mutabani wange togwamu maanyi nti okuyimba kukujja kuba kulungi yongere okuyiya ennyimba naye nakitukira luvannyuma nnyo nga ndaba ennyimba zimpeddeko zentunda nengamba omusajja omu yayimbira atya kale kyempa muwe nnyo muwa nnyo ekitiibwa ate era mwagala nnyo nebaza omukulu omulala ye Professor Hanesensua. Professor Hanesensua akubye ennyimba zaffe okutuva nga tutandika n'okutuuka kati ye muntu endongo yonna eyasolo gy'owulira mu nnyimba ezo. Omukulu we tukyalina omukisa nti tumuyina yazikola. N'olwekyo ekikulu kya 13 December tumwesunga naye okumulabako nga balaga obukodyo bwonna ate nga n'ennyimba ajja kubanga azibakubira n'obwoluwulire eri nalina ekizibu kimu nti ekyo kyaya nnyo nga njagala nnyo ekintu kyange kivugenga bwe nakirikodinga awo nno nakyayibwa abakubi bangi okugira kuti nga mugamba konza agedebadi tusobola so nga nange ekyakuba sikisobola naye nagamba nti dakebali njagala kuweereza bantu ekyo kyennyini kye nalikodinga era kyokola ti oluyimba lwange olutandika olubya bulizi nti oyo Fred Ssebata. Nebaza nnyo abakozi bano abamu betuzetululirana nabo abalaba bagambye amannya gaabwe abaatandika nange ndi musajja mukambwe mu kutendeka naye mwenna bannange benakubanga empimba sala musonyiwe naye munsonyiwe bannange mbayise buli omu ekirala kyenjagala okwetondera era bannange tuli abasoya bannamawulire wano wembalaba mwenna mwenna oluusi waliwo kye nabakola oluusi waŋŋamba nti wange jyangu tusinkane ku kifo kyonna nkugyeko interview ne sikikola n'otambulira obwereere naye bannange mbeegayira mbasaba munsonyiwe twasaganye omulimu guno guvemu ekirungi kubanga ekirungi bwe kinaavaamu tekiri kulwanga enzeka n'ekiri kulwa Uganda yonna kubanga jukira mbagambye nti ndi star of Africa abantu bangi abagenda okubeera mukolo ogwo abalala bagenda kuva wabweru wa ggwanga bajje balabe kubanga nze sibayitangako nti ŋŋenda kuwasa tibana ejjangu mperekere ŋŋenda kuwasa kakati yenna yenna ayinza okugambye omusajja onaye bangi emyaka 42 ng'ate taseesetuse kuva waggulu naye kamuyambe bweti nja kukyaniriza nyo bamaama ne bataata bannamawulire mwenna mulinamu engeri gye mutambe ebintu bulya bulizi nze nti tugenda kukikuba tulikikuba naana awo taata mbeegayiridde bamaama temukikuba bakiwanike wanisi kubanga omunakikwa mulaba munko
Sanarati. Umchara, you never saw Umchara. Big events. Big events. What you never saw? Dear so good group, why you? Simulabanapo. Nana said, I'm going to make a Murabako. Sikuanga, Ula. Yagala kuba
kuwa yoksi chemina na ye kupitia kukwawea. Kati neva u, nitukula matendo, matendo neva nungi nyo, yakula nungi nyo, kukupuse kuzadala kwenatani kukuruwa la kwangu wa hindi, miyama ndoza kati ena, ena na nye zimbaji nyo. Na ye, kama niti kama, magenda kusuro za kati mchawa mbi ya kawa na kama ti, kante kemu musaki yonu, sente mutibu kile chifu, mchewu nye mama. Thank you.